Figa okola mulimu ki? Tonsanze ku bizinensi yange, oli musiru. Wano wooli wawo. Ayinza okuba muntu ali tagimanyi, nze nzimanyi, mubuulire. Wawo kinetagisa ki? Siri ku bulango, sikola promotion w'ensonga nti bakasitoma nina bangi, benna bansusa obungi, ate nga nkola bulango wa bizinensi. Nze ateetunda bannaye, mundeke. Tonsanze nga ndi busy n'obudde bwenkwate, tonguze buguzi owakanamu kiwakane nkusabula empi. Full Figure, nga nze ngula, gwe ojja obuuza ku bantu. Kiwakane nkubandula empi. Tonsanze Sinnaba. ku bizinensi yange. Sinnaba. Tonsanze ku bizinensi yange. Nkusanze Kati lwaki weegaana? Ah, seegaanye. Mwana mmwe basajja mwe mutyobola abantu, mumunyiza ne Kenzo. Seegaanyi, Full Figure. Toddangamu no Toddangamu kunjogerako. Gwe buli musajja akuzinanga munyankole kati ogwa bugwi ddalu. Full Figure, nja kukugajambula n'obwoya bw'omumatako mbukukuuli. Ekikazi gwamwe mwozimbidde ennyindo ne zikufaanana ng'ennyuma nga wafulumya amazi amagumu. Ako katamale Junior mirundi balina n'okuba bakazina n'ennyuma. Ako akaana nze Junior Tamale, genda weŋŋange. Full Figure eyakutandiseeko, nze tommanyira, kubanga gwe ate bwe ŋŋamba okuba luli matako wakati gwe n'ofiira nawo kasasa. Tolaba ng'ozanyira ku bantu bonna b'ozanyirako. Nze nja kutta. Nze nvudde 2015 nga nkozesa mikono gyange, nyabo. Nze nkaabira mumange na kitange, naye nkaabiza ezziga erisembayo. Ŋŋenda kukusisinkana, ŋŋenda kukukuba. Tamale Junior, ŋŋenda kusooka kukuwaabira ojje n'obujulizi. Omanyi bantu mmwe, abantu bawano mumanyiira. Nze mumanyidde ebbanga. Nze nnoonya muntu gwenfa naye nkukwata oba nkukwata mu ngalo nkubalukireko. Mwenna bankuba kyeyo benkolera emirimu gino, mwenna bankuba kyeyo benkolera emirimu. Muganda wange wali ajja basasula luno olutalo lweŋŋendamu. Full Figure, njagala oveeyo, kubanga gwe sigenda genda ku poliisi. Poliisi tejja kunyamba. Amasimu gange bakyagakutte, emisango gikyali mu makooti. Batiisatiisa, baŋŋamba okuddamu okwogera. Nze nsirise lwa famire yange, nsirise lwa famire yange, kubanga terina musango. Nasibibwa, nasibaako abamala. Full Figure, nja kukugajambula n'obwoya bw'omumatako mbukukuuleyo. Nze toddangamu kunjogerako. Gwe Tamale Junior, weevume ne Full Figure, kubanga mwenna bwe mulya ssente. Nze ndi mu muzigo mpangisa. Nali mu 2017 nga nyina rentals zange nga temumanyi, nga siri mu campaign. Naye njagala nkubuulira ebigambo bino wammanga. Full Figure, ngenda kukugulako omusango ojje n'obukakafu, kubanga nange kati nyina balooya obulaga nti wantwala nendya ssente. Omanye mwamanyira bino, omanye Abaganda mulina ekizibu, kimwagala nnyo okubazina. Gwe buli musajja akuzinanga munyankole kati ogwa bugwi ddalu. Mulibeyo n'ebisajja ebibafumita eyo ne bibagendako ne bakuba akakyabalike. Mutamanyiira gwe ngodda mu kamera kumanyira bantu. Njagala nkubuulire, nkunoonya one on one, ojje n'obukakafu, kubanga ngenda kujja ne baloyazi bagwe. Gwe kikazi gwamwe mwozimbidde ennyindo ne zikufaanana ng'ennyuma nga wafulumya amazi amagumu. Kikazi gwe neesonyiwa abantu Abaganda. Ono gwe juli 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 yamatako gwe ekinkweseza Abaganda, kubanga mwerinako entalo. Mwe buli kasente kemulaba mulowooza sente zakulya. Mmwe bennyini, mwe bennyini, mwe mweryamu enkwe, muli basiru. Nkikozeseza ate sikiddamu mazigwe. Nze saagala kumanyira. Ako katamale Junior mirundi balina n'okuba bakazina n'ennyuma. Ako akaana tolina makulu. Wano watulaga nga wakajja, wano watulaga nga wakajja mbu olina bwoli wenna olinga amatako obutako. Nnaku 2 nga bakyusiza dda ebigambo. Wabula Abaganda muswaza, like seriously, muswaza. Full Figure ne oba ani ate mwe yabatumye okudivertinga, kubanga tetuliwo for diversions. Konna katunula nga akawompo kegundi kano. Nze Junior Tamale, genda weŋŋange. Full Figure eyakutandiseeko, nze tommanyira, kubanga gwe ate bwe ŋŋamba okuba luli matako wakati gwe n'ofiira nawo kasasiro. Ombwa za ku kyalo temummanyiira. Don't put me in your issues. Teri yabatuma kulya ssente. Wano watugamba nti bakuwa ssente mu gavumenti. Full Figure ali mu kukwabya nga bw'otalina wadde 100, eh? Wano watugamba abakuwa sente wakyuka. Mwe mulowooza abo abasajja bamala gagaba sente, eh? Abaagala okukozesebwa mukozeseddwa kubanga muli basiru. Abatayagala kukozesebwa netukola n'emikono gyaffe wetuli. I work for Kadamas, I work for Sekadamas, I work for the Ugandans who want change, abaagala okukyusa obulamu. Naye nze saagala kummanyiira. Gwe Junior, tomanyiira kubanga tolina wooyimiridde. Kasajja gwe akatasenya manyi, nze saagala mumanyire. Gwe nja kukusanyuula. Tebulina maanyi galwana okujjako keranga wano ku social media kwasaamirira bantu. Singa si kitawo kujja sente mu gavumenti, gwe singa olina n'ekyokulya. Olinga amazi ku mannyoko. Nze temumanya. Don't put me in your issues, stupid fucked up issues. Saagala. Leero lwe lusemba okukola vidiyo nga njogera ku bintu ng'ebyo. Leero gwe gusemba. The person who want to know me more, jangu nsisinkano mmanye. Mulinga amazi mwe. Buli dakiika mwagala kubeera mu kamera babalabe mugundi yalya. Olowooza buli sente zitwalibwa buli omu? Mwe Abaganda mwe muzitwala lwa nsonga muli basiru. How can someone tell you to hate Bobi Wine without no reason? Nodda ku Munnayuganda muno mwe mwe mwe. Gwe Full Figure, nja kulinya era wenkusangira wonna nja kuyiga. Nze tomanyiira mazi. Olina sente zosasula gwe okwogera nenyala kubanga teririna makulu. Ekikazi ekikulu gwe tokula, tolaba nga otandisa okufuna envi ennyuma, eh? Tomanyiira nze, tonteeka mu bigambo byo. Tomanyiira, toddangamu nakunjogerako, toddangamu kubanga nja kusaba ring ojje nze naawe asinga munne okuba munne empi oba akwasa amatama. Nze okubambula enze, nze ndi mukazi mukiga, si bino bye mwogera obwogezi wano ku media. Nja kusandabula nze n'olubuto luveemu. Tomanyiira nze. Kuza mwana wo, wegadanga ebyo bye mwegadanga. Omwana tannaweza wadde emyaka 2, oli mu masolo g'abasajja, we oliko bakuliko bakuzina. Omwana tannaweza wadde emyaka 2, kisiraani gwe, eh? Kati nga Junior onangambye mu Junior, gwe Junior nga nkukubira nkujja, olinga amata kusika ekatula ng'emmana etalina byoya. Gwe nga nkukubira nga nkwagaza ki, kisiraani, eh? Banaye omwana bwagala mwagala mwenna limelight, mwenna mwagala buli omu asigale ng'abamanyi, naye nga mukozesa linnya lyange, eh? Do you know me? Wali onsinkanyeko gwe nga nkwagaza ki? Olinga afaanana ng'egundi erino ejirikisi, alinga amazzi agalimu kandida tumbaavu nokatulya. Buli ayagala okukola erinnya mukozesa linnya lyange. Mubadde ki, eh? Mumanyi ebizibu byempitamu mwe bamatako? Mumanyi ebizibu byempitamu? Mumanyi bulamu bwa bantu bameka obuli ku bulamu bwa? Temuddamu nze kunjogerako. Mmwe mutunulanga emulaba ebinyirikisi bakumanyoko, eh? Nze nno sirina bazadde ntulika naawe. Tomanyiira okuzaalako, nzaddeko, nsobola okukubaluka naawe. Temuddamu kunteeka mu bwozza mwe za stupid. Mubeeko we mukoma, mufune be mumanyiira. Nze anti kaduka nkola na mikono gyange. Ensonga lwaki nsaba consultation fee nensaba n'ez'obukozi lwa nsonga saagala kusabiriza. Nsaba benkolera, saagala kummanyiira. Bwe muba mulina bye mwagala okuyisawo, mubiyiseewo mu ddembe. Ezo diversions ze mugenda mukola buli dakiika nze temuzinteekako. Bamasira bakisiraani, mulinga amayute, mulinga embalabe z'omu busolo. Temumanyira ekikazi kyonna olere busa entamatama zikugudde. Temuddamu. Don't talk about my name anymore because I'm going to sue you. Njagala mbalage nti nyina obusobozi. Saagala kummanya, semuddamu kunjogerako. Bwe muba mwala sente nga zitandise obbalakira, muziseseme, muzibaddiza. Abasajja mwali mutwala zaaki? Mwali mutwala zaaki? Mugenda ne muliisaguzibwa ne muliisa. Lwaki muliisaguzibwa mbizi mmwe nga muli Bannayuganda? Ekibaleetera okuliisaguzibwa kyekyaki? Muli Bannayuganda, muliisaguzibwa, mulinga amalaalo, eh? Mulinga amalaalo bantu mmwe. Omululu gubajjudde. Si mmwe Baganda? Abaganda lwaki mweteekako embeera? Ono ono yalidde, ono yalidde. Mubadde ki? Mulinga abata, mulinga abamenyi. Genda osike boolo zigwe, kisiraani gwe. Kyana akaana kali okuna tebakatayirirangako naye kanneesibyeko. Gwe Junior, Tamale Junior, genda bakutayirire. Ekisooka kali abunomo konna tekategeera. Kati gwe wali osomera ki, kisiraani mwe? Temuddamu. I told you, don't talk about my name anymore. Mulirabe bulabi. I have worked for my name for years. Erinnya eryange ndikoledde, sirikoze mu campaign. Kisiraani, nagenda ogenda mu campaign ng'olwedde nyina erinnya lyange, eh? Teweerabira nti nasulako kasasiro. Nsobola okujja nenkulinnyirira. Nze sikyalina kyenfiirwa, nja kujja mbalinnyirira ensi. Bwe muba temwesonyiye Bobi Wine, temwesonyiye erinnya lyange. Nja kufa n'omuntu nze temumanyi. Buli obwagala okukola erinnya buli eri bwevuma awo nawunya akamwa awo nawunya amatako ono tasenya ono ono simanyi obujo nze munzije mu sitore zammwe. Akaana kanoonya platform buli wamu. Kantu gwenza ogenda ngenda I'm going to sue you. Kubanga mbakooye mwe ababiri. Mbakooye abantu bemwogerako banyankole bannange. Nze mbamanyi bakozesa Baganda because you don't understand. Temweyagaliza, temumanyi kye mwagala, mudobonkana budobonkanyi, mulinga bidomola byase. That is your problem. It's not my fault to see you nga mwerumagana. Awo omusajja wabaagala nze munzije mu mbeera gye mulimu. Don't talk about my name anymore from today and onwards. Gwe tolaba ng'okuze nnyo nti buli bw'otandika okwogera full figure emabega oyitira. Tolaba ng'okuze emyaka gyo tegisaana kudda ku kamera kuleekaana. Oleekaana nnyo wansi tokyasobola kukwata wansi kati windows zonna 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 ez'ennyuma eziyisaawo amazizi nzigule. Akabinako tekati kubanga buli bw'oyogera nnyo wansi wansama. Stop that nonsense. Stop talking about me. Nja kukuba. I'm warning you, I will beat you. Ninkikugambira ndi kukigamba ndi omukazi omukigo munyankole. Full figure wotanyire mu kanwa kawe ninza kukonda. I'm looking for you. Nzijja mu kamwa. Leave me alone. Live my life, I hustle. Mundeke hasolinge n'ensi. Nagenda mukomera omwana wange n'ajjayo endwadde. Ntoba naye. Ntoba naye mbizimwe mamazi. Munzije mu kamwa kamwe. Munveeko. Because I'm going to sue you. Mugenda kujja mu court n'obujulizi bwammwe. Anti bye mwagala. Kikazi kyonna kwebuza amagezi oli mukakati gw'okyazaala ki? Bibeere by'okukomba mikira gy'abasajja ng'odda ku nze omanya. Toddamu nze kunjo. Don't talk about me anymore. Stop it. Kiriawo kyonna kibeera mu kukomberera abasajja kati. Kyegayiriro kizaalamu. Tolaba ng'okuze. Why don't you behave your age? Why don't you? Gwe tolaba ng'okuze. Yennooma ez'enkanyanya buli wamu ennyindo zonna zikuvuddemu obwoyo obweru. Tolaba nga you're going. Gwe tokyalina, tolina na kubeera na budde bwegadanga, olina kubeera na budde bulwanirira nsi yo nonsense. Bwe kimala mbu ate gavumenti simanya bano babbi. Ate gwe gw'oli side ki? Oli awo oli kakubalume. Tomanyiira nze. Nja kukuba. Negendereza nnyo. Kati mutamale Tamale Junior okukubira nga nkukubirako ki musajja watu oli matako ga Don Zero kyakomberera akufunira ekyokulya.